ba town clerk ne ba mayor ba municipality z'enjawulo mu ggwanga bakungande mu kibuga ky'Entebbe okulaba engeri gye basobola okuganyula mu nsimbi za banka y'ensi yonna mu nteekateeka ya USMID. Kino kigendereddwamu okukulaakulanya ebitundu bye bakulembera nga bayita mu kuzimba enguudo, amalwaliro n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Minisita Omubeezi avunaanyizibwa ku nkulakulana y'ebibuga, Isaac Isanga Musumba, asoose kukunya abamu ku bakulira emirimu mu gavumenti ez'ebitundu bayite ba town clerk abaweebwa ensimbi zino kyokka ne bazikozesa bubi. Lira, where is the TC for Lira? Please just let me know you. TC for Lira, don't hide. Because even if you hide, the people know you. I may not know you, but... He went out. Okay, let me attack another one. Bano nabo bamunnyonnyodde lwaki ensimbi zino tebazikozesa bulungi. There are a lot of political pressures down there that are making town clerks mess up. Recently, the town clerk of Kasese, after making the correct decision, Ntunga mu MC, out of 13 heads of department, I have 4, and I must perform 100%. When you request for funds to recruit staff, especially heads of departments, you don't get the money. How do you expect the honorary minister to perform without heads of departments? These things of who is supposed to do what, you know we have limits. As mayors, you cannot become an accounting officer. As a mayor, you cannot really go to make a report to the auditor. You will just come and say you do this and do this and go away. Minisita Musumba asinzidde wano n'alabula ba town clerk bonna mu ggwanga naddala bali mu nteekateeka ya USMID okwetereza. Town clerk atakoze bulungi avaako ensonga lwaki sente mu municipality eyo tezisalibwa. So ebimu biba waggulu waffe era nga tebyandyeyambisiddwa kutubonereza wabula byandyeyambisiddwa okubeera nga twongera okwekakaba. Minisita agamba nti banka y'ensi yonna yabongedde ensimbi eziwerako nga basuubira okwongera okuzimba enguudo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Omulimu tugukoze bulungi ogwasooka ekyaviirako World Bank okutwongera ssente kati yatuwadde obukadde 36 obwa ddoola okulaba nti enguudo zikolebwa zongerebwamu ebyo ebibuga bye twatandikiramu naye twongeddeko ne municipalities endala ezitaali mu kusooka. Dr. Isaac Mutenyo ngai mukwanaganya w'enteekateeka ya USMID agamba nti wadde banka y'ensi yonna ebateekako obukwakulizo kino bakukigumira okulaba ng'eggwanga likulaakulana. Twali tukoze bulungi emyaka gy'etaano ne batwongerayo ssente endala era aba tukola mu bibuga 2022 tukolayo ne mu districts endala 8 era nga bitukolera bye ebimu tukola nguudo tukola tax parks ne bus terminals. Posiano Mukibi, BBS Gamboze.